Oseka biki? Nkugamba bya makulu oseka. Nedda kinkanze bakimpadde essanyu bakimpadde ennaku simanyi. Kati wuliriza. Wansanga sibeerangako na musajja yenna. Era n'okola byonna bye wakola. Okitegeera? Bw'amala obikola siddangamu kubeera na musajja yenna. Sisita wakimanyi. Eki? Tyoli lubuto? Takimanyi. Genda kikugamba. Kati ate nga lwaki simugamba? Ate jjisa Nakanjako lwa lubuto. Ate ndi lubuto. Nsirike. Nakanja kanzise. Nakanja kaleese emivuyo mu maka muno. Naye gwe kyekugambye okitegedde? Nkitegedde. Ki ky'otegedde mu byonna? Oli lubuto. Lwani? Olw'emyezi gye simanyi. Kati n'atandika okukuba akitegedde nti oli lubuto naye n'atandika n'ayagala akuwutire luveemu. Naye mata nnina ennaku. Lwani? Olw'emyezi gye simanyi. Kugambye sibeerangako na musajja yenna. Nkitegedde. Ne maana ekugamba ndi lubuto. Waayo oba Nakanja ate nga nayo bye wakola obimanyi. Oba Nakanja kwakitegedde nti oli lubuto. Naye nga kyenkugambye ndi lubuto ky'okitegedde. Nkitegedde. Nannyini lw'omumanyi? Of course mmutegedde. Yaani? Fred. Otegeera naye obuzibu olwawo. Oba kyekikubiza. Nga Nakanja kwe yategedde kuba abakazi mwetegeera amangu. Kyavudde akuba luveemu. Oli luveemu. mukkakkamu. Tofudde nayo nti oba ndi lubuto wenna oli mukkakkamu. No. Teweesise namu. Ekyamazima okuva Nakanja kwe yajja mu maka muno embeera